nti bw'omanya amazima gakufuula ow'eddembe. Abantu bamanya amazima n'agenda n'agamba omukisa gwange bakola ki bagutwala bulina okukomawo gyendi. Kiri kye mbadde nnyinnyonnyolako Adamu ne Eva omusota gubalimba gukola ki waliwaawo okuwaanyisa omukisa ebirungo byonna virtues zonna ezaali ku Adamu ne Eva zaali mu bo nga naye omusota gubalimba nti nno ki nti bwe munaalya ku muti ogwo mwe mugenda kufuna ki obulamu. Oba okitegeera olowooza ogwo gwali kutwalira ddala bukyabusika. Bayibuli egamba Adamu baali babawadde obuyinza buli ku kimu ebiri mu mazzi ebiri ku bukalu nga babirinako obuyinza buli bitonde byonna bamanyi n'amannya nga era bamuwa obuyinza ye yali atuuma amanyi. Oba okitegeera kiri kye tulabye mu kubikkulirwa nti Yesu kyava alabisibwa asobole okusaanyaawo emirimu gy'omulabe Setaani. Kati mu kubikkulirwa wali 15:12 Yesu yeewaddeyo ng'omwana gw'endiga mu bugonvu bwe bwennyini n'afuuka saddaaka. Olowooza yali akikolera ki? Ajjayo obwawaanyisibwa kale kantu bayite bajjajja baffe ani Adamu ne Eva obusika bwaffe baabututundako. Y'ensonga lwaki Yesu yajja okulabisibwa asaanyewo emirimu gy'omulabe Setaani. Era tubuulira enjiri eno nga tuyita mu byawandiikibwa tutegeera amazima. Enjiri gye tubuulirako ddala ddala ekwatagana n'ebyawandiikibwa. Okiraba ge mazima amatuufu. Bwe tugamba nti nno waliwo akakodyo Setaani k'akozesa nga bwe twagambye era nga bwe twasomesa luli, Setaani talinayo kakodyo kalala kayina. Abba ng'akyusa ka strategy kana akakozesezza from ages to ages. Kyetuvudde tuddayo wali mu lubereberye ne tumulaba mu nnimiro ya Edeni kye yali akola, kye yali abba ku baani ku Eva ne Adamu. Kati Yesu yeewaddeyo nga saddaaka asobole okukola ki kyetudde while there is a lamb who was slain. Yeewaddeyo ng'omwana gw'endiga okusaddaakibwa to receive back wealth, to receive back the glory, to receive back knowledge. Ate knowledge ino n'ataataawo akoddeko wisdom, honor, glory, praise. Awatali praise tewabeera ssanyu, wabeera nnaku bunaku. Okiraba kukungubaga kwe kubanga okukungubaga. Oba okitegeera naye Yesu kyava yalabisibwa emirimu gy'omulabe Setaani gikole ki gisaanyizibwewo. Bwekyakubbibwako gwawuliriza muganda wange kisobole okuddizibwa. Naye bino ebintu osooka kumanya mazima. Amazima ne gakufuula ki ow'eddembe. Abaana ba Katonda bakaabye nnyo n'okuba ng'otegedde amazima. No claiming what belongs to you. Awo ekisa we kitandika okugolokoka, ekisa bw'otokikoze, ekisa kikola ng'otegedde amazima kati awuliriza ebigambo bye. Ekisa kikolera ng'omaze okutegeera ki amazima. Awali revelation we wava ki okusumululwako. Awali revelation we wava okuddizibwa ki ebibe ebyakola ki ebyakubbibwako. Ekyo kinnyonnyole bulungi kubanga abantu ye bamanyi nti ekisa weekiri. Ekisa Mukama ajja saba ekisa, Mukama ampa ekisa, byonna bijja kujja. Yesu yabikola wali ku musaalaba yabyago. Kyava yakulekera ekyawandiikibwa ekigamba Matayo 10 waliwo wagamba nti buli ky'onoosabanga kinaakola ki kinaakuweebwa. Ekitegeeza wabeerawo principle nti w'otosaba tekikuweebwa. Ate ne Matayo 11:12 nti nkoze ki nukuviira ddala ku mulembe gwa Yokaana omubatiza paka ku mulembe gwe obwakabaka bwa Katonda bukola ki bubonaabona obbayole they suffer and those who take it by force by fire. Ekyo kikomawo by force by fire. Ffe tugamba by force by fire. Tugamba power might change hands. Kituufu ekyo.
ate ogenze n'okaleeta power must change hands. Waliwo yakubako omukisa gwo, ng'omukisa waliwo yabba glorio, waliwo yatwala staayo, omukisa gwo. Power must change hands. By force, by fire. Tukyanyumiza abantu bano twagala kubuulira njiri. Tukyali mu byawandiikibwa. Ani? Matayo 4. Olunya olw'omunaana. Soma tuwulire. Again the devil took him, biri ebirala kangende ku kino. The devil took him to a very high mountain. Songa osimbeko akawakati. Abatuwuliriza njagala okwata esitoole eno bulungi. Bayitandikira ku chapter esooka nga bagifuna bulungi ya Yesu. Tututte gundi verses zetugenda okusoma. Naye sitoole eno njagala ogiwulire bulungi. Sitaani ajjawo obuyinza okugamba nti n'obwo obwakabaka bwonna bw'olaba bwonna bwange, bw'ononvunnamira, bw'ononsinza, nja bbokuwa obugagga bwonna nja bbokuwa. Setaani mulimba. Bayibuli egamba mu Yokaana 10:10 yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Yakitandikira eri mu lusuku lwa Edeni. N'abba obugagga bwonna obuyinza bwonna nga ffe abaana ba Katonda. Namukwenywa. Wulira kye mpulira. Obuyinza bwonna Mukama bwe yali atuwadde ng'abaana ba Katonda. Nga tetubonaabona. Bwonna yabutwala. Kyova ojja okulaba ne bwe bakusalira wali akakoko oyinza n'okutyemuka n'ogamba akakoko kammazeewo. Obwo obukoko obuyinako obuyinza. N'olyoka owulira oli yakugendedde ku lusozi nnuno olwagundi Kilimanjaro gyakuteeredde ekyoto gyakulogera n'ogamba bannange kati n'ogamba wammazeewo. Eyo wala asanze egundi eno mu mulyango. Bye bayenzeyenze ebikoolakoola n'alyoka atyemuka n'agamba leero bammazeewo. Kati obuyinza bwerabidde nti nno byonna ebyo omulabe omulogo byakozesa abiinako obuyinza. Eyo tuvuddeyo. Tujja ku lunyiriri luno twagala okubalaga ekifaananyi nti Sitaani wuuno wano mu byawandiikibwa ng'alaga nti waaliwo satanic exchange gye yali afunye ng'ate ayagala okugamba omwana wa Katonda gwe nvunnamira onsinze mpikuwa ebyomufunyeemu okubikulu mbuulira gwayogerako mwana wa Katonda yalina buli kimu ye gwalina ovunnamira amuwe my God, Setaani amanyi. Katonda yennyini omwana wa Katonda olw'eryo n'abasomo ddala okubakakasa nti nno bwe tulaba ng'omwana wa Katonda ono Yesu. Sebo gwali mu kumanyira Katonda yennyini. Awo Abasiraamu bwe batabukira ne bagamba biki bino tebabitegeera bino byaki bwe babiwulira zibanga ngero. Oba okitegeera? Anti Bayibuli kyeva egamba bano aba Jehovah Witness bwe babiwulira eri bano ababula bano ba Jehovah Witness bwe batandika okuwulira enjiri ng'eyo mbw ate Katonda ate osobola omulaba mu busatu tebabitegeera babirabanga ngero. Anti Bayibuli kyeva egamba ebyo bibeera bya busirusiru eri abo ababula oba ba Gentiles naye eri ffe gemaanyi ga Katonda bwe busika bwe ngubikkulirwa Katonda kwatuwa mwe mwekwesa amaanyi. Genda mu maaso soma olunyiriri. Again the devil took him to a very high mountain yamututte ku lusozi oluwanvu and showed him all the kingdoms of the world. Kawuliraako tebakawulira nyambaako ddemu okasome. And it took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world. All the kingdom alaga nannyini bwakabaka ate bwali mu kulaga kumba ono yalina ekyama ekimuleese alina mission emuleese dabalabalaba bajjajja baffe Adamu ne Eve obusika bwonna bwe baatunda katugambe bwe tutyo satanic exchange yakolebwa eyo. And their splendor all this I give you. N'obugazi bwaki bw'obugagga obwo bwamulaze bonna abumuwa. He said if you will bow down and worship me. Can you imagine? Gwagamba walina okuvunnamira
okusinza bw'agamba nvunamira. Wulira n'abatuwuliriza, bw'aba Mukama waffe Kristo Yesu teyavunamira Setaani, naffe tetujja kuvunamira Setaani. Omanyi lwaki tetulina muvunamira? Kubanga tutegedde amazima. Bayibuli egamba mu Zabbuli 9:1 ffe abatuula waggulu mu bifo ebyawaggulu oyo ali waggulu ennyo tubeera naffe we are seated in the heavenly places tusukulumye Setaani ali wansi wa bigere byafe. Ajja kuvunamira wansi w'ebigere byaffe bw'ajja bisese. Enjiri ekikeeno Musumba Mmere kumanya wawootudde otudde yimirira ogambe nze sigenda Setaani kukkiriza kuntulugunya novayo by force by fire n'oclaiming ebibyo ebyakubbibwako. Oba okitegedde olunyiriri olwo lumusomoozezza Yesu yalina amagezi nekituukiriza kiri olunyiriri lwe twasoose okusoma olwo olw'okubikkulirwa 12 5:12 what is a lamb was slain to receive power. Yali abireceiving nga abikomezaawo ffe abaana ba Katonda okuddamu okubeera n'obuyinza naye nga buli Adamu bwe yabawa. Kyeva agamba mu Jeremiah 1:10 he has given us authority and power over nations, kingdoms, to bring down, to destroy. My God. Kati wulira bwebwa obuyinza bwe yatuwa. Kati byonna tubisaminge up. Zezo zi virtues omulabe Setaani ze yabba ku baana ba Katonda. Tubiyise bwa busika eby'omuwendo, obusika obw'omuwendo. Mu Samoni eyaggwa twaleeta examples okwezuula. Tutandise okusentula. Tutandikira ku virtues zennyini. Sokolideko. Kati Samoni eyaggwa twaleeta examples nga tugamba nti no, how do you know if one is suffering from a satanic exchange? Twaleeta examples nyingi. We twayogerera ku ba firstborn demotion, ne twogera ku brain failure, ne twogera ku wealth exchange, naye kati waliwo kino virtue exchange. Naye tukusooke ku virtue exchange oba tuddeyo ku virtue exchange. What are virtues? What are virtues? Virtues mu lulimi olwangu lwentegeera virtue a power. Kangambe, it's the power that makes things to happen. Gemanyi agasobozesa, gemanyi Katonda gatadde mu kitonde ng'omwana w'omuntu oba muggwe atuwuliriza g'amaanyi nga gasobola okukola ebirala ebitasoboka kukolebwa. Kansuubire nti nnyonnyodde bulungi. The power that makes things to happen. Ebireetera ebintu okubeerawo kasita obikowoola kasita obiyita. Kati waliwo kyempulira munda mu nze. Kati waliwo paati ya virtue nga agamaanyi ga paati ya virtue genjogerako nga bagayita kukkiriza. Nti okukkiriza kuli Katonda kwakutaddemu we kugolokoka kusobola okuyita ebitaliiwo ne bikola ki ne birabisibwa kubanga okkiriza nti no bigenda kukola ki bigenda kubaawo. Kyeva agamba mu Hebrews nti olw'okukkiriza awatali kukkiriza tosobola kusanyusa Katonda. N'ekyo nakyo ekyo kati gemaanyi that faith is a substance of things hoped for. Kati okireese bulungi ekyo. Nakiri ate bw'oba tolina kukkiriza tosobola kusanyusa Mukama. Ate okukkiriza kwe kuyita ebyo ebitaliiwo ng'ebiriwo. That is part of virtue. Gye twogerako power of virtue. Ate bw'okkiriza ebitaliiwo ng'ebiriwo ng'ofunira omukisa.